ne Pamela. Yes, ekyabadde wano amatiri gonna gonna twagagyeyo. Ya kati ate wano omukolo nga guwedde bwe biti bwe bibeera. Mwebale mwenna abazze omukolo guno. You are watching BGPTV, The Father's Heart. Ya kati ate wano omukolo nga guwedde bwe biti bwe bibeera. Mwebale mwenna abazze omukolo guno ogw'ekitiibwa gwa Victor ne Pamela. Yes, ekyabadde wano amatiri gonna gonna twagagyeyo, tulikyali mu gajja okuva ku ekiro kyajjo tukyatimbulula mpaka leero. Leero Sande kati tukyatimbulula, twasuze wano nga tutimbulula bintu. Kati ate bye bino Victor ne Pamela mumujjukira oyo. Kati zino zabadde chain blocks zino ezaakoze gundi, ezaakoze truss eyo gye mwalabye ennungi amatiri gonna zino ze chain blocks ezaagikoze. Kati bino byazze bisibye glass tables. Obutebe mubulaba tuli mu kutikka emmotoka esookera ddala. Emmotoka esookera ddala tuli mu kutikka. So obutebe bubujjukira buno bwonna. Now, this is the life after mukolo. Si byangu okuva jjo tutikka bintu naye tebinnaba kubeerako we byabadde. So zino zonna glasses. Twebaza Katonda, omukolo gwawedde bulungi, ekitiibwa kya Katonda kyalabisibwa. So this is the venue where we were yesterday. Tulaba nti ambalambuze wano otwabadde wano mujjukira we twaliiridde emmere, serving point eyabadde wano ate ne wali wansi. Fenno tukyali ku LDC aba BGPevents. Awe tumala tusula tutikkula bintu. Mukama mulungi. Ebitebe buno bwonna tushatikka. Emmotoka esooka tukyatikkira ddala. Kati eno yonna gye twabadde mulaba obucupacupa, mulaba mwebale esoda ono mwamunywedde bulungi nnyo, mwebalire ddala. Kati bino bye biti betuyita bibuliti. Betuyita bibuliti bino biri mu kukola ki? Ate ente eno mugiraba crane, waliwo crane eri mu kugijjayo. Kati esigazaayo pieces 2, zabadde pieces 6, esigazaayo pieces 2 eggweyo. Naye bibuliti bino byonna byabaddeko wano dancing floor, byabaddeko walkway. So ebikyali wano ebukushonizi buno, buno obukushonizi. So ensonga teziba nnyangu. Tenti etikkibwa evaayo. Enkuba ebadde ng'eyagala okutukangamu naye Mukama atusaasidde agikutte nga bwe yagitukwatidde ku mukolo. So buli kimu kitambula bulungi. Ttiimu yange ekyapakira ebintu, abamu baagenze naye neesigazaawo ba boys bano. Tushakola draping mulala yenna avuddeyo. Kati ebbanga you can see the sky. You can see the sky. So things are not easy. Era bwe nkugambanga nti munnange mpa ssente za Decor bwe zityo zimpanga nekkolera omukolo, kubanga ebintu si byangu. Bintu si byangu. Omukolo guggwa gwe n'osigala ng'okyakola. Tebibanga wa bifaananyi nti ye agenderawo ku olwo. Tebibanga wa keeke mbu ye agenderawo ku olwo. So
ekintu okiteekeranga asobola okufuna ekintu ekituufu ate ekirungi ekituukiridde. Mukama abawe nnyo omukisa naye nga mwebale omukolo gwa Victor ne Pamela kuguweesa kitiibwa bannange, omukolo mwaguweesezza ekitiibwa. Mukama abawe nnyo omukisa. Tegulina buyinike omukisa gwa Mukama gwampadde nkimanyi. Obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna, kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna. BGPevents be bantu abatuufu. Oyagala kekisi, ebifaananyi ebirungi ne vidiyo, motoka z'abagole mu bika eby'enjawulo, jangu tukuyambe. Tukola decoration ali ku mulembe, tulina bridal gowns ne changing wear, obutebe, tentsi, abafumbi abalungi, saako PA system, ekyuma ekisunsula obulungi. Ate nga tukulira ne bajeti y'omukolo gwo ejja mu nsawo yo, saakuba ashers baffe abali smart abataswaza mukolo gwo n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa, ate nga tusobola n'okufunira reception y'omukolo gwo. Katoyagala suuti, makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi, tubikufunira ku bisale ebirungi. BGPevents bwetegeka omukolo tukuletera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo, saako kukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Essimu 07758681 oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions. BGPevents, twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. BGPevents, likinga, subscribinga, oba ogoberere era oyanirize n'omulala. Byonna bya BGPTV, the Father's Heart. Ya kati ate wano omukolo nga guwedde bwe biti bwe bibeera. Mwebale mwenna abazze omukolo guno ogw'ekitiibwa gwa Victor ne Pamela. Yes, ekyabadde wano amatiri gonna twagajjeewo, tulikyali mu gajja okuva ku ekiro kyajjo tukyatimbulula mpaka leero Sande kati tukyatimbulula. Twasuze wano nga tutimbulula bintu kati ate bye bino Victor ne Pamela mumujjukira oyo. Kati zino zabadde chain blocks zino ezaakoze gundi, ezaakoze truss gye mwalabye ennungi amatiri wonna zino ze chain blocks ezaagikoze. Kati bino byazze bisibye glass tables. Obutebe mubulaba tuli mu kutikka emmotoka esookera ddala. Tuli mu kutikka, so obutebe bubujjukira buno bwonna. Bannange, this is the life after mukolo. Si byangu okuva jjo tutikka bintu naye tebinnaba kubeerako byabadde. So ezino zonna glasses, twebaza Katonda. Omukolo gwawedde bulungi, ekitiibwa kya Katonda kyalabisibwa. So this is the venue where we were yesterday. Tulaba nti Kampala wano otwabadde wano mujjukira we twaliiridde emmere, serving point eyabadde wano ate ne wali wansi. Fenno tukyali ku LDC aba BGPevents, awe tumala tusula tutikkula bintu. Mukama mulungi. Ebitebe buno bwonna tukyatikka. Emmotoka esooka tukyatikkira ddala. Kati eno yonna gye twabadde mulaba obucupacupa, mulaba mwebale esoda ono mwamunywedde bulungi nnyo, mwebalire ddala. Kati bino bye biti betuyita bibuliti. Bino biri mu kukola ki? Ate ente eno mugiraba crane, waliwo crane eri mu kugijjayo. Kati esigazaayo pieces 2, zabadde pieces 6, esigazaayo pieces 2 eggweeyo. Naye buliti bino byonna
Yabaddeko wano dancing floor, yabaddeko walkway. So ebikyali wano ebukushonizi buno obukushonizi. So ensonga teziba nnyangu. Tenti etikkibwa evaayo. Enkuba ebadde ng'eyagala okutukangamu naye Mukama atusaasidde agikutte nga bwe yagitukwatidde ku mukolo. So buli kimu kitambula bulungi. Ttiimu yange ekyapakira ebintu, abamu bagenze naye nensigazaawo baboyizi bano. Tukyakola draping mulala yenna avuddeyo kati ebbanga you can see the sky. You can see the sky. So things are not easy. Era bwe nkugambanga nti munnange mpa ssente za Decor bwe zito zimpanga nekkolera omukolo kubanga ebintu si byangu. Omukolo guggwa gwe n'osigala ng'okyakola. Tebibanga wabifaananyi nti ye agenderawo ku olwo. Tebibanga wakeeke mbu ye agenderawo ku olwo. So ekintu okiteekeranga asobola okufuna ekintu ekituufu ate ekirungi ekituukiridde. Mukama abawe nnyo omukisa naye nga mwebale omukolo gwa Victor ne Pamela kuguweesa kitiibwa bannange. Omukolo mwaguweesezza ekitiibwa. Mukama abawe nnyo omukisa. You are watching BGPTV, The Father's Heart. Tekulina buyiniko omukisa gwa Mukama gwampadde nkimanyi. Obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna. BGPevents be bantu abatuufu oyagala kekisi ebifaananyi ebirungi ne vidiyo mmotoka z'abagole mu bika eby'enjawulo. Jangu tukuyambe tukola decoration ali ku mulembe. Tulina bridal gowns ne changing wear, obutebe, tentsi, abafumbi abalungi saako PA system, ekyuma ekisunsula obulungi. Ate nga tukulira ne bajeti y'omukolo gwo ejja mu nsawo yo. Saakuba ushers baffe abali smart abataswaza mukolo gwo n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa ate nga tusobola n'okufunira reception y'omukolo gwo. Katoyagala suuti, makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi tubikufunira ku bisale ebirungi. BGPevents bwetegeka omukolo tukuletera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo saako kukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Essimu 07758683 oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions, BGPevents. Twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. BGPevents, likinga, subscribinga, oba ogoberere era oyanirize n'omulala. Byonna bya obadde weebuuza omuntu asobola okukwasaganya omukolo gwo ne gunyuma nga tofunye na stress. BGPevents be bantu abatuufu bategese emikolo mingi ate nga tebasosola omuli embaga, Kwanjula, obubaga obutonotono obw'enjawulo. Blessed Gospel Promotions and Events era bategeka ebivvulu, crusades, conferences, zisemina ate nga bapromotinga n'abayimbi n'ennyimba eza gospel yekka. Balina ba ushers abalungi abalokole abataswaza mukolo gwo. Bakolera selection y'ennyimba z'oyagala eza gospel gwazagala ku DVD oba ku ka flash. Oyagala nnyimba za mikolo za Christmas oba za kabagako zonna bazikuselektingira. Batuukirire gwayagala audio oba video production, music direction, okuwandiika ennyimba. Oyagala sindika message nnyingi, bakola graphics ne designing. Balina ne ba service providers abeesigwa beweetaga ku mukolo gwo. Blessed Gospel Promotions and Events bw'obawa omukolo gwo tewejjusa gw'abaagala bakubire ku ssimu noti 77588681 obagenda ku Facebook page yabwe Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions, BGPevents. Excellence, integrity, time and hard working.
ya kati ate wano omukolo nga guwedde bwe biti bwe bibeera. Mwebale mwenna abazze omukolo guno ogw'ekitiibwa gwa Victor ne Pamela. Yes, ekyabadde wano amatiri gonna gonna twagagyeyo, tulikyali mu gajja okuva ku ekiro kyajjo tukyatimbulula mpaka leero Sande kati tukyatimbulula. Twasuze wano nga tutimbulula bintu kati ate bye bino Victor ne Pamela mumujjukira oyo. Kati zino zabadde chain blocks zino ezaakoze gundi ezaakoze truss gye mwalabye ennungi amatiri wonna zino ze chain blocks ezagikoze. Kati bino byazze bisibye glass tables. Obutebe mubulaba tuli mu kutikka emmotoka esookera ddala. Emmotoka esookera ddala tuli mu kutikka. So obutebe bubujjukira buno bwonna. Bannange, this is the life after mukolo. Si byangu okuva jjo tutikka bintu naye tebinnaba kubeerako byabadde. So ezino zonna glasses twebaza Katonda. Omukolo gwawedde bulungi, ekitiibwa kya Katonda kyalabisibwa. So this is the venue where we were yesterday. Tulaba nti Kampala wano otwabadde wano mujjukira we twaliiridde emmere serving point eyabadde wano ate ne wali wansi. Fenno tukyali ku LDC aba BGPevents awe tumala tusula tutikkula bintu. Mukama mulungi. Ebitebe buno bwonna tushatikka emmotoka esooka tukyatikkira ddala. Kati eno yonna gye twabadde mulaba obucupacupa, mulaba mwebale esoda ono mwamunywedde bulungi nnyo, mwebalire ddala. Kati bino bye biti betuyita bibuliti. Bino biri mu kukola ki? Ate ente eno mugiraba crane, waliwo crane eri mu kugijjayo. Kati esigazaayo pieces 2 zabadde pieces 6, esigazaayo pieces 2 eggweyo. Naye bibuliti bino byonna byabaddeko wano dancing floor, byabaddeko walkway. So ebikyali wano ebukushons buno obukushons. So ensonga teziba nnyangu. Tenti etikkibwa evaayo. Enkuba ebadde ng'eyagala okutukangamu naye Mukama atusaasidde agikutte nga bwe yagitukwatidde ku mukolo. So buli kimu kitambula bulungi. Ttiimu yange ekyapakira ebintu abamu bagenze naye nensigazaawo ba boys bano. Tushakola draping mulala yenna avuddeyo kati ebbanga you can see the sky. You can see the sky. So things are not easy. Era bwe nkugambanga nti munnange mpa ssente za Decor bwe zito zimpanga nekkolera omukolo kubanga ebintu si byangu. Omukolo guggwa gwe n'osigala ng'okyakola. Tebibanga wabifaananyi nti ye agenderawo ku olwo. Tebibanga wa keeke mbu ye agenderawo ku olwo. So ekintu ekiteekeranga asobola okufuna ekintu ekituufu ate ekirungi ekituukiridde. Mukama abawe nnyo omukisa naye nga mwebale omukolo gwa Victor ne Pamela kuguweesa kitiibwa bannange. Omukolo mwaguweesezza ekitiibwa. Mukama abawe nnyo omukisa.